Yanguwa n'owo. Yazze mu nju nga nze mwendi. Wamujewa? Aa, yasanze busanze. Yogera amazima. Abo byaddala njogera mazima, sibalimba. Tuna mukamera, eh? Yazze nga nze ndi mu nju. Kati mu kwagala ofuluma, engeri gye nabadde nva kunywa enjayi ne musika. Waginyweddewo enjayi? Enjayi nabadde nayo. Wagiguzeewa? Wali mu Katooke wani. Ewani? Bamuyita ni Kojja. Kojja yani? Wali awali atunda njayi mu Katooke. Ne musika. Bw'omala omusika? Bwe yayagadde okuwogana, nemukwata mu kamwa. N'omukwata mu kamwa. Bwe namaze omukwata mu kamwa, ndowooza engalo ne zimutuga n'afa. N'afa. Eh. Bw'amaze okufa? Bwe yamaze okufa nze mu kutya, ne muzina. Nenzijjayo nensamula bwe namaze nemukwata nemusitula mufuluma. Nabadde musitula okumufulumya bwe nti. Ndowooza n'aseeya n'agwa mu bisooto awo. Ne ŋŋamba, sijja sobola kumwetika nzekka. Ne ŋŋamba akandeete ebikutiya, musike busisi mukulule. Wamwetise nani? Sina gwe namwetise Ojja naye. kumbuulira. Ebya ddala, afande sikulimba. Wamwetise nani? Toli gwe nakise naye afande, namukuludde bukuluzi mu bikutiya bibiri nzeka nzeka. Natuuse wali ku mwala ne musuulamu. Otajogea kumanyoko wamutuze nani? Afande toli gwe namutuze naye, namutuze nzeka. Amejua. Omejua? Namutuze nzeka bana, sagala. Ojo uwezi. Tasobola mutuza ye. Bana, namutuze nzeka. Yogera! Namutuze nzeka. Yogera! Bane, namutuze nzeka ebyaddala nga sibalimba. Wamwetise nani? Namwetise nzeka awo. Nemusuula mu mwala ne nfuna ekikutiya, namufunyeyo n'ebikutiya bibiri ne mbimuteekamu, ne mukulula bukuluzi ng'azitowa. Ne mmala ne musuula mu mwala. Yogera nnyo! Yogera nnyo! Ne mmala ne musuula mu mwala. Bwe namaze nze ne nvaayo. Wakoze ki? Wakoze Ddamu ki? buto nga Ddamu bwe buto. watandise. Yansanze ndi mu nju.